Kazibwe Bashir mbazira, gwe mumanye nye ya yogere bigambo, nasure nyenge, wenjogere da. Tebande kecharis, wenjogere da. Basa ini zedechu wandiko, bagenda bao wa minister, nga wabula ye miyake ebiri. Anita mongi abagamba, itemufayo, fefeba na nyini mateka, newa wamu nupu netuko wa minister nobu kiliza, munange ekibiina bwe kinakola bwe kikoze mujja kubeera ku independent. Waliwo olukwe lwe bapulaninga mbu baagala kujja mu Kyagulanyi Robert Center mu bwesigwa. Mission yeri etya okumanya muli kugansaawo, temunategera who is Bobi Wine, temunategera Kyagulanyi Robert Center mu. Drone zange zingambye zitya, banange Kazibwe Bashir oba kikolimo oba yetaaga asidi. Kazibwe Bashir mbazira, tebandeke Charles, tedi namboze, kagabo tuwa, nabala bengendo kusoma. Mwatu demu meeting ne Anita Amongi. Meeting yenu, yabadde kuserena hotel. Nemutesa ebintu bino wamanga, njagalo ulilise. Muna Uganda, bagalo kuletesa sage munupu. Abantu bano abambasike toke, ewa Anita Amongi. Neyo eri Museveni. Bashir Kazibwe eririe ya litisika wa muozi. Eriri mfugide kagumba wegoge. Nga wengyo kere na TV ye ya Nice TV. Abasajja bamugamba gundi wofise zazimbi weka wempe. Chibera chitia ngolimbega wafe. Nota zitu ulira. Era wengyo kere lukuma Bashir mbazira. Maguja eyetago gagambulwa. Wofise zinokwale saateke wawo. President wa Gwanga, Robert Kyagulanyi Ssentamu, najja mu constituency yo, nota labikako. Bashir Kazibwe nota komoko, butaswala, wachiri ogenda nga tewali bantu, niwe kubisawe bifanayi, nibagamba omubaka ze. Notu saba bantu beka wempe south, kasajja gwe yetago kuocha sidi. Okutimbula ebipande byo, nibagamba twafune chenena. Bashir Kazibwe, gwe mwafuna amaka mu bitundu ebyebulenga noloza kiwedde. Olw'okuba nga olina oluganda ku kini kalisa eyakuwa omukyalo omunyamulenge akufumbire waka, ekyo tekigenda kuwonya. Era mission gye baba wadde kangibulira ensi. Ono tebandeke Charles afuse bloka yo eri Museveni okulaba nga ababaka ba NUP abakonekitinge wa Anita Amongi. Tebandeke Charles bamuwadde mission ne mukwano gwe Kazibwe Bashir mbazira. Bagenda banoonya emikono ejababaka ba National Unity Platform okujja mu Robert Kyagulanyi Ssentamu obwesigwa. Era bano balina ekibiina ky'ebyobufuzi kye baagala okutandika mu bagenda kituuma NTC. NTC bagenda kikola batya? Najja ne mbagamba emabega, waliwo ekibiina ky'ebyobufuzi kye basettinga, waliwo omuntu gwe bazimba, waliwo omuntu gwe bazimba nga mukwano nnyo gwa Anita Amongi, nga baagala okumuleeta. Mubiri abiri mumukaga. Olukwe runo lulimu akabinja kasubi. Akali mukubuza abuza ababaka. Na dala abatawa nupu. Nga baba gamba muina amanyu. Ero olukwe runo. Baguze ne chitebe. Babu emabega kao venganga Chibalama. Nimamu gamba Chibalama. Osobolo twega tako. Chibalama na baba gamba muine toke nebigana. President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Akabinja kukapula ninge bintu bibiri Anita Amongi beyaba wadde okumuta before biri abiri mwesatu. Akabinja kemba gamba kapula ningo kuta President Robert Kyagulanyi Ssentamu before biri abiri mwesatu. Eranga mission yenu mtakete Anita Amongi bamu wade bilioni musanvu. Tebandeke Charles ya tutekemu, Kazibwe Bashir ya tutekemu, Kagabo Twa ya tutekemu, Teddy Namboze ya tutekemu. Bagala kutabatia President Kyagulanyi. Njagala mwegende na senyo. Erigenda maso, nebili wo.
Museveni asaza nyadadile politics. Na gula abantu nga ba mukasambide. Ba Norbert Mao, Slander Bricks, na bateka mu opposition. Omugenzi birekera osubuga. Mukasambide yali mudiru eyamuta. Mukasambide nata komoku. Nata ne mchala we Susan Namaganda. Muchino. Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Olukwero okumutaba lutegese batya. Njagala tebandeke Charles. Fefe Kaserubogo. Efaye njagala jikubuza tebandeke ne Kalangwa. Tebandeke Charles. Efaya Fefe Kaserubogo. Ngaganya okusaini nga kuchibira ekimwe kiri eggalira ya mu constituency yo. Mwagamba inaminalo. Inti ekiganye kyonna kina fawo. We are not going to tolerate. Omugenzi Fefe Kaserubogo yali omusajja omulema. Ne mugamba nti. Yali nnyo muti. Ne yetuga. Omusajja yagano kwata sente ya chibi. Tebandeke Charles njagala nzija uwo. Ne Kazibwe Bashir mbazira. Namwe mwenabwe badoru kwe. Lwokuta Robert Kyagulanyi Ssentamu President wa Uganda. N'okumukolako impeachment. Njagala ulirize. Mukwano gwange mulabe bigenda maso. Ekisokera ddala njagala bagamba. President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kubabaka bwe tuwa tuina 5-8. Esazo tuina kaga. 40 MPs. Ensonga ya sente. Abasajja abatunuza amampati. Mugenda kulaba ekyokubiri. Anita Among aina omuntu omunene gwali mu kwogera naye. Ali mu mugamba omaze ebisanja 3 mu parliament. Esawa zino tugenda kuba prime minister mu myaka 2 nga giweddeko. Singa wabeerawo enkyukakyuka mu NUP. Mukwano gwange Museveni ne Mwosika ine Rugaba. Bagalo kuba deep NUP nga bwe bakubye DP. Mugenda kaba amaziga. Olw'abaana bammwe bwe mwakuza ne mutabakubira kubbanva. Abagala okusuula revolution yeno. Waliwo gwe batekera tekiro wa prime minister. Nabanja bagera mujjako maaso eyo. Nga bamugamba bwe banamuwa ogufo prime minister oba vice president. Ng'ekigendwa kiri luddawa. Bagala bye batandise Museveni byadde akola mu FDC, byabadde akola mu DP, bagambe ne mu nupu gy'ebiri. Era njagala okugamba, okumanya Museveni aloga. Nera obulogo bwe ne bukwata obo abantu abatategeera abasirusiru. Bashir Mbazira, musajja watu bamwa bilioni 10, n'akolako TV eya Nice Radio, n'azimbako n'akazimba akamwe bulenga. Bashir Mbazira. Bashir Mbazira. Olukwero bakuwadde tojja dusobola muganda wange.